A very good morning, good afternoon, wherever you're watching us from. Kadi Media nga bulijjo. Olunaku lwa leero nkyazizaako ku maneja wa kampani emu era njagala beeyanjulire ababuulire amannya ge then tugende mu maaso. Naye nga tetunnabagenda wala, Kadi Media CTV, Kadi Media, it's a company that does printing, designing and branding. Bw'oba olina ekintu kyo ng'oyagala kibrandinga, oyina uniform, oba oyagala printinga flyers, brochures, receipt books, signpost, 3Ds, tukubire. Abatumanyi batumanyi ng'era ffe bakafulu. Ffe nga ffe tweyita bakafulu because we know what we can do. Ate tumanyi kye tusobola okukolera abakiliyansi baffe. Abetukoleddeko abatonotono, they know what we can do. So thank you so much. Weeyanjulire abakulaba mukama wange. Abatulaba manya eddoboozi bampita Vincent nga ndi wano Kadi Media SMC Limited nga bulijjo. Okay, Vincent, tusanyusa okukulaba Kadi Media SMC Limited. Nsanyusa obasanga. Yes, abandaba Kadi Media baagala okumanya Vincent nga manager, ye nga manager. Bamuzaala wa? Then tugende mu maaso. Nze banzaala Kagadi district. Kagadi district is in which region? Is it Eastern region? Omuntu ayagala kumanya Kagadi district eri mu Western Nile, eri mu Eastern, eri mu Western, eri which part of the Western Uganda? It's in Western Uganda. Okay, abantu ba Kagadi, omwana wuno nzaalwa yammwe. Kagadi wabeerayo baki? Bateeso, Banyoro? So Kagadi district yengayo eri combined, erimu abantu bangi. Mulimu Abanyankole, Abakiga, Abanyoro, Abatono. Naye kati mostly Abanyolos and Abatono because it's Bunyoro sub-region. Okay. Okay. Muwulidde era oba ng'obadde olinayo boyfriend wo oba kinga bulijjo akugamba nti Muteeso. Kagadi tewavaayo Bateeso, wavaayo Bakiga, Banyoro, different tribes, naye Abateeso tebava mu Kagadi district. Abatulaba baagala okwebuuza era baagala okumanya Vincent yasoma atya, yasoma kyenkana wa primary, yagisomera wa, era ba OBs be baliwa beyasoma nabo mu primary. Nze nasoma natandikira mu primary. Tewasoma nasale nga bino abaana b'e Kampala? Saagala nze saasoma bya nasale. Tewasoma nasale? Saabigendamu. Soma primary. Primary wagisomera wa? Kagadi Model Primary School. Okay. N'omalirayo P7 oba n'obaako otuuka n'ogenda awalala? Namalirayo P7. So from primary 1 up to P7 wali Kagadi Model Primary School. Yeah. Okay. Then secondary after nali Kagadi People's Secondary School. Nosoma mpaka senior 6, senior 5, senior 4, senior 3? Nasoma from senior 1 up to senior 4. Kagadi People's Primary School. Kagadi People's Secondary School? Kagadi People's Secondary School. Okay, it's in Kagadi also? Yeah, it's in Kagadi in town? Yeah. Okay. Products za Kagadi People's Secondary School. So atulaba wanaye ayina ekintu kyebuuza, abantu batera kimbuuza nnyo. Omwana oyo wamufuna otya? Sooka onyumiza abantu olugero engeri gye wajja mu Kampala. Kampala wagisanga otya? Was it your first time okujja Kampala? By that time owajjira? Yeah, it was my first time. Okay. Yeah. Abantu banyonyole Kampala wagisanga otya era watandika otya n'otuuka okukola Kadi Media? Banyonyole. Nafuna omuntu yanyamba nandeeta e Kampala. Bwe najja Kadi Media SMC yongayo as a company nenyaniriza bulungi. Nyongezaako ku ddoboozi bakuulire bulungi? Yeah.
wale yandeeta yanyamba nandeeta yo nga Card Media SMC nga mugimanyi byanyaniriza nga byaniriza bakasitoma neyaniriza ng'omukozi kati ndi omu ku bakozi wa Card Media SMC. Kati kubanga kakati nze Kagadi nali ngenzeyokko bwe watuuka e Kampala kifaananyi ki kye wafuna compared n'eri Kagadi gye wali ova neno gy'ozze kifaananyi ekyakujjira mu bwongo era bintu ki ebyenjawulo bye walaba n'ogamba bannange bino ewaffe bibadde tebiriiyo? Nze ekifaananyi kye nalaba nga nakatuuka ne Kampala ekisooka kyali kimu kyandaga nti nina okukola nnyo kyalina okukola. Okay, so bulijjo ababadde bambuuza ebikwatagana ku Vincent mulabe eno vidiyo yonna mugimaleyo kubanga ali wano okubannyonnyola buli kimu kye mwagala okumanya kubanga nange mbadde simumanyi nnyo kiri awo. Kagadi mugiramu ku boda, mugiramu taxi, mu baasi, mujja mutya like okuva Kagadi okutuuka Kampala like how many kilometers from Kagadi to Kampala and how do you travel? You travel by bus, by boda, by ferry? How do you travel from Kagadi to Kampala? Ekituufu kiri nti Kagadi yengayo Kagadi eri wala tosobola kunema omuntu asobola kutambuzaako ebigere oba natambuzaako boda. Kale waliwo omuntu yayinza ogaminze kanvuge boda naye kati era obeera olisikinga obulamu ate n'obudde oba ogenda kulwamu mpozi nga tolina mission ng'ekuleeta e Kampala. Naye kati most of the times muri zo transport ze tukozesa abasinga tulinayo taxis ezisinga then ne bus ntono. Okay. So you came by bus, by taxi, by what? I came by bus. Okay. Kati tweyanze kati ekirala abantu kyenjagala obanyonyolemu oba kyenjagala obatangazeemu gwe nga printing industry nga bw'ogiraba ogisanze otya oyina ebirungi by'ogisanzeemu oba ebibi oba bagamba nti buli kintu kibeeramu ebibi n'ebirungi naye nze saagamba nti mu printing nfunyemu obuzibu nkifunyemu ebirungi kyekituufu mbirabira ddala nti mbifunyemu ngakyevinzeemu ekintu just kubeera committed trustworthy kuba ine committee okumanya what you're supposed to provide to your clients. Printing industry, I think we started working with you, was it 2024? Yeah. 2024 January, if I remember very well. You as a person, what are the things you have achieved? By'owenyumirizamu n'obitunulako n'ogamba nti yes, this Jordan shoe nagijamu printing. This thing I got it from printing. What are those things by'owenyumirizamu n'ogamba nti yes, tewabaawo abalimba printing eri profitable era nze nfunyemu kino ne kino? Oba byotalina kyofunyemu ogambe nti printing nze nayina ente zange naye nazitunda kubanga printing wano ne wano maybe nakola loss ku client nga nina omusasula. Sooka obanyonyolemu abantu kubanga ebiseera ebisinga abantu bagenda ne bagamba printing eri bweti ne bweti. Kati naawe njagala obanyonyolemu bwe muntegeraayo printing kiki kyogifunyemu oba what are the challenges or losses you have experienced in printing industry for these few years we've been together? Nsaa kubalimba nti oba nti printing nzimbyemu ebizimbe kula ebbanga etono lyemazeemu kubanga natandika 2024 so this is 2026. Yes, those are 2 years and a half. Ebirungi byenfunyemu, I bought some land. Wow, that's a good achievement. Nekirala, I have my livestock farm. That's so good.
ate ina n'ebirala byemukola ebintu emukale tubikola nga tebiri bintu abantu basaabira naye nga mbubitambuza mpola mpola. Yeah, I have ina n'ebirala biri mu process nga bikyatambula. Okay, so abatulaba Cad Media, oyo abadde manager wa Cad Media SMC Limited, and that's a good idea if you within 2 years bw'obanga osobodde okugulayo ettaka ne bweba nga waguze 15 ku 10 feet. I don't know where you got the land from, where you bought it, but that's a good achievement because abantu babadde mu printing industry si kujerega oba si kukola kyo oba si kuzalawa, naye abantu babadde mu printing oba mu other businesses for so many years naye nga they haven't achieved anything. So in 2 years, if you have managed to achieve something at your young age, it is really, really promising. So I would say printing yo simbi, as long as you, and I always tell you that the more you want quick money, the more you just konona future yo, because you will get that quick money. Maybe client yakuwadde sente n'ozikozesaamu ebintu ebirala n'ota deliveringa in time oba no deliveringa poor quality work, the client won't come back to you. But all in all, you have to be trustworthy. Olina okuba nga oli mwesigwa ate ng'owuliriza. Printing, it's a good business actually, naye it's a bad business as long as you do the opposite of what you're supposed to do. So thank you so much for watching. On our next part we shall have some other person naye atuweeyo endowooza ye, the same journey nga bwe yajja mu printing industry and few things he has achieved. So I would like to appreciate each and everyone, our subscribers. We have guys are watching us from Nairobi. I don't remember the building. So we really appreciate each and everyone who is watching this video. Thank you so much for supporting Cad Media. Cad Media, we do printing, but as we do printing, we want to explore more, because chovola babosanga business osanga oli atunda boutique naye nga ne wali alinawo mobile money obanga alinawo fridge. So it's a combination. Don't say that these people, they are supposed to be showing business. No, ekintu kigenda beera kinene nnyo. There is something we are planning and it is going to be big. That's why we are combining a lot of things. So thank you so much for supporting Cad Media SMC Limited. You can call us on 0753 50 52 62, our official number for business. If it's business, call. If it's other things, don't call. See you next.